Nsaba mumpulizeko abasajja, abavubuka, abami, nga gwe mu simu yo smartphone yo eno ey'omungalo. Ochatingamu n'abakazi abasukka mu babiri, abakazi basatu, naye nga bonna obalimba ekintu kye kimu, obalimba obaagala. Njagala laddu ekkube, laddu ekkube. Kakazi katukali eyo. Kakuwakanira mikwano gyako, omusajja wange tayenda, omusajja wange njagala bw'omu, omusajja wange andiko bw'omu. Kakutimba eno n'eri, kakupostinga eno n'eri, my one and only. Kyokka gwe bayita my one and only, yeno mu ssimu ye agamba my three and only. Oyo bamuyita Superman, aweereza message egi n'egenda ku bakazi be bonna basatu, ne basinika ebinyo ne beewaana. Kumbe bagifunye aba. Muganda wange, essimu eyo gy'okozesa okukola obwenzi, njagala oba ogitadde ku kutu ng'oli mukwenda ku mwana wa bendi, ebaluke, ekubalukire ku kutu. Yes. Choged, tubakoye, mutuvumaganyiza ekimala nti abasajja bonna benzi. Omwana abendi oba tomwagala, lwaki omumalira obudde? Lwaki omufiiriza emikisa? Hey, nkyogedde. Laddu ekkube, essimu oba ogiteeka ku kutu ng'okola obwenzi, ebaluke. Hey. Anyize, mukiyisizza obubi, jangu tulwane. Jangu tulwane. I said it. Tuwakoye. Pozi n'ekirala, emipiira gyezzeemu bannange. Mwewandiise kwa next bet, okwewandiisa kwa bwereere, kozesa promo code Derrick. Tuwangule ku ssente mu sizoni eno. Naye nga abasajja abenzi sikimenyawo. Kyogedde. Kankiikirire abaana ab'obuwala. Abasula bakaaba abalumwa. Ng'ekibalumya mu abasajja abenzi abateewummuzaako. Ogenda kuvaako ky'okwagala omukazi omu bwammwe. Bannange teri kintu kikyasinze kutaninga off nga muntu awunya nkwawo. Abasajja, abavubuka, abaana ab'obulenzi, ani yabagamba nti okuwunya obulungi kwa bakazi bokka? Kuva ddi ng'omusajja tateekeddwa kuwunya bulungi? Abamu ku mwe mulina mentalite y'ekisiru, mentalite y'edda. Sina budde bw'ebyo ebyakwekolako, ebyo by'abakazi. Nze nina budde bunoonya ssente. Ssente muzikola ne muziwa abakazi, naye abakazi be muwa ssente bamanyi okwerabirira. Abakazi bawunya bulungi, balabika bulungi, beekolako. Naye gwe kazikola tosobola kuzeeteekamu, n'osigala ng'owunya ng'embuzi. Abamu ku mmwe abasajja bwe musisinkana oba nga musibula abaagalwa bammwe yonna gye mubasisinkanye, mwangu ogaziya emikono, nyagala haga. Oyagala haga ng'enkwawo esaasaana. Kakazi katola okuba tekalina kyakkola, haga kajja gikuwa. Kakulekere pafyumu yake ewunya obulungi, pafyumu ey'ebbeeyi ku ssaati yo. Naawe okalekere enkwawa zo ku topu yaako. Abakazi abamu bwe mulaba baagala nnyo okuwummulira ku bufuba bwammwe nga muli nabo. Naye olw'ekuba evvumbe eriba liva eno, abamu mwabibagobako. Yes, basimati waabwe bwe mulaba be bakyasinze okumenya relationship, be bakyasinze okwonoona obufumbo bw'abamu ku mmwe. Lwa nsonga bamanyi okwambala obulungi, bawunya bulungi, beerabirira. Abamu tebabamu na ssente, naye akatono ke balina bakeeteekamu. Yes, bannange ekintu kuwunya bulungi, olina respect gy'ofuna. Omuntu awunya obulungi olina respect gy'ofuna mu society. Baina kirasi gye bakutwaliramu. Nze nkubuulire, abakazi abamu lwakuba batya okubibagamba naye bafa. Banaye mwerabirire, kintu kitono nnyo. Gula rolon, karolon ako kolaba kalayisi nnyo, ate kasobola okulwaningira emyezi ebiri. Sooka onaabe, bw'omala kateekeko. Abamu tebamanyi mugaso gwako. Rolon e blocking powers, sweat powers mu nkwawa, ne preventing any bacteria okula kuba bacteria yaviirako enkwawa ezo okuwunya. Bw'omala teeka ku kapafyumu ko, kobere ng'oli wa boda oba okolamu akebyo oba okola wa bannaye mwefeko.